Sabiti ewedde aba famire ya Wataya nga babagalidde ebisi balumba abakkiriza abaali bakungaanidde wansi w'omuyembe ku ttaka erikaayanirwa ne babalumya byansusso. Abakkiriza baali beebaza omutonzi olw'ensala ya kkooti eyabawa obwannannyini ku ttaka eriweza yiika 13 aba famire ya Wataya nabo lyebagamba nti lyabwe. N'olunaku terwayita aba famire eno ne baddamu ne balumba abakkiriza mu kiro ekyakeesa ku Mmande era okukkakkana nga basseeko omu amanyiddwa nga Matiya Bateganya n'abalala basatu ne batuusibwako ebisago. Okuva olwo poliisi n'abatuuze bazze bawa enjabuyisa abalumbaganyi okutuusa olwaleero lwe bagwikiriza basatu kuva mu nsiko gye babadde beekukumye. Abakambwe bakaayo. Abakwate bongedde okulumiriza nti Kerezia ye yagala okubanyagako ettaka lyabwe. Bwana mukulu w'ekigo ky'eyiganga Father Alex Okera agamba nti ettaka lino lya Kerezia era okufa n'obutanyagwa baakugenda mu maaso n'okulikulaakulanya. Tulina obukakafu nti lyaife erya Kerezia Katolika era liri under the trusteeship of the diocese of Jinja. Era n'ebiwandiiko ndina biwano. Baabakwate baggaliddwa ku poliisi nga balindirira okuggulwako omusango gw'obutemu.